Tutaddewo omutemwa gwa bukadde 10 nga zino ssente tujja ziwa omuntu yenna n'atuwa amawulire aganaatuyamba okukwata awamu n'okutwala mu mbuga z'amateeka abantu abatta empologoma zaffe mu Queen Elizabeth National Park. Gano amawulire tujja gatwala nga kyama teri ajja kumanya nti ate gundi yatutegeezezza. Ate tusaba omuntu yenna anajja atuwe obujulizi obumala. Kubanga twagala obujulizi obunatusobozesa okubeera nga bano abantu tubavunaana bulungi nnyo mu kkooti ate omusango gusobole okubeera ng'okugubaka mu vvi. Tulina abakugu baffe mu nsonga z'okunoonyereza bajja kwekenneenya obujulizi omuntu waba atuwadde balabe nga oba butuyamba oba tebusobola kutuyamba. Engeri gye tujja okusasulamu omuntu eyo ja kubeera wakati waffe naye. Tulinamu ne bannaffe abatuyamba mu mirimu gyaffe gya conservation nga bayitira mu kitongole kya Wildlife Crime Unit, Special Wildlife Crimes Unit, nabo bazze batwegasseeko kwegamba tugaziza nnyo okunoonyereza. Mu nsonga eno tetwagala kulekayo nsonda yonna. Buli wantu wonna twagala tutuukewo buli kintu kyonna ekisuubirwa okubeera nga kisobola okutuyamba mu mbeera eno twagala kikozesa tulabe nga ensonga eno tutuuka ku nkomerero yaayo.